ene wafe tulu ndatupu batuli matupa za tuane katuku za tuane ene wafe Uganda Muganda ngebeti matuchikuwa idono oli wafe Uganda wafe Uganda mu Uganda tubakuba Uganda blessings idono follow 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 like ene wafe Uganda. Yo, this is Bobby Wine straight from Uganda. Wafe Uganda, big up that YouTube channel, subscribe. Okay, omutabizi kandabe munafe wano wali kulayini tulabe. Simon, nkulamusiza. Nange bwente sewo. Yenze kadimana mayanja kabogoza tuli ku beta FM chinta buli cha muziki mu mutabizi. Mukulu kadimanga sanyise. Esebo. Nansanyiso kuuliza. Nange sanyiso kuuliza. Weba yeda kunkubira ko muganda ange. Amina mzee. Munange nino mutawana. Mutawana achi. Na mchara wange wano bamuita nanozi. Watu kanga omanye na ku nkuru. Nga ngamba agenda mucharo. Ya na ku nkuru. Musindika ku good yali Good Friday amunga ngamba nyezo wa mukadde konze kale akwata kuwa agenda wa genda wa mukadde na guno kujja simulaba yagenda di yagenda lwa kusatu kumacha lwa wiki wedde nokutusa kati simulabanga lwa kusatu lwa kuna lwa kutano lwa mukaga Sunday Monday talabika pako lwa kusatu talabika chichi lwa mukubira lwa choto taina simu esimu njikuba ezange tazikwata azifula bize bwabanga akwata tayogera simutegera champaliriza notuko kubira mukadde mukadde ewabwe ewabwe naye ngomukadde bwe namukubide na ngamba eno yavaayo kati ndi mukunoonya watuufu wali sikola ki sikutegeera konzi kanne kubira enduulu kakati bwana Simon wancewo yali yalagawa okulya Easter Ruddawa awadde kyazanga eno Masaka Masaka omwine mu abaana abaana abadde tubadde tunafuna mwana niye enteekateeka zetubaddeko zenteekateeka kyekikulu kya byonna tiguyagala ffe tukolere ki anti kati ze kyembadde njagala ekisinga obukulu kumanya mazima wabata komao mfuno omulala ekyo nkikole ki ekyo nkyesonyiwe ate ekyasinze okumalamu pulani n'ekinnumi omutu essaawa kakati ye mukadde okungamba nti olunaku lwenyini olwa Easter akawungeezi ye lwe yavaayo taddanga mukola ki ku Sunday yavaayo ye Easter olwagimala n'akola ki n'avaayo kuba ekisinze ate n'ekirala okuntabulira ddala nti bagenda ku mupiira ku kyalo zino ejo ennaku enkulu gye bategeka nti olwagenda ku mupiira ye yagenda lumu ng'abasiibudde kakati oba tu oba yafuna obuzibu anti kati nze simanyi naye nga essimu agikwata ambuza abuza nzija ate ndi mu kyalo sibitegeera kati nange binnemye okumanya mukama wange kwe kubira enduulu oyagala akole atya nze njagala kumanya mazima bwabanga kituufu nga ali mu bibye nange nkole ebyange naye okumbuza zaku oye bwana kadimane bobera yena nozi ee nesitegera kigenda maso okay kale katumukubireko tuvako tulabe mbereko yeberako kale sebo sina sebo mpozo ngambye yena nozi lesebo okay Hello, nanozi. Wanyo sewe. Jevali koo. Kale sewe. Jevali sewe. Kali, huli mchalu. Sewe. Hei, katinze bampita kadima. Sewe. Ndine nama ya njono ni kabogoza. Tuliku biti. Sewe. Obula mbulibuti ya. Obula mbulibuti ya. Ista ya tambu date ya. Ista ya lagenu. Uchajirimu. Uchajirimu. Kakati. Sewe. Simoni omumanyi. Omumanyi yebao wangu. Yebao. Iye. Ok, kakati Simoni abadda tutumye. Atugami nitu wavayu lwa kusatu na ye kutatama njijori wa mugamba wagenda mchalo ya nagenda mchalo oli mchalo sawa zino na vudeo kone nyenda kwa ewa mame mubende ewa mame we mubende iye ateli chazanga wavudeo na vudeo wavudeo nti gulo gulo iye kacholi mubende esebo wabadeo mugami nitu wagenze mubende kubagambie nti wakubira masimu utokuwata omubuza abuza abuza mbera bwenu nga nina vinyamba kwa mama wanji
Bera si musiri na yo. Eee, ngo inabi wamba kumama. Eee, kakati okuma odadi. Ya kude ncha. Ncha kuru okuna. Yes, sir. Wa mugambie kuncho dancha. Mama, bulichena nakola nabiranga mugamba. Anti munange ye mwagalu wawo. Awaluwe chisuka, wanyingirira. Aba kuyingirira. Kakati abadde tamanyi nti oli mubende wa mama uyo yogera naye kwali Simon. Wanjisema. Omukyala uyo yogera kuna agamenti ali mubende wa mama we. Okakasa oli mubende wa mama. Jendi. Okakasa oli mubende. Jendi. Naye gwo manyi nti kati kumacho ngambye otya. Bwe kubide simu kumataga lero ngambye otya. Nkugambye ndi mukyala. Gwe kenyine nyine ngambye no ngamba mbusimanyi mukyali kyazanga. Katato yo mugamba oli mubende. Obola byogera bikwatagana. Nero achitumbulila mazima, watogenda kudanzi mfuweko, mfuna umuntu omulala, olimu bintu bya kumbuza abuza, kati nkolechi. Awante wali wachikubuza abuza, kugambia ndi wa mama. Neda, nuru amachaga yoge njini njogede na awe. Ila nesimu uruji kuteto nzikiriza kumara yobi gambo vya angi. Anti imatene yokola. Mucharo wavayo da, wavayo kuunakuwa istarwe njini. Ase kati mkugamba, mbusimanyi wavude yojo. E waje wafude jo. Ndi wa mama. No, era feya, mbulira. Nse wabato genda kuda kwe mbulira. Nse mfuno mungu mbulala. Kwa mawe ncha. Ongambi oliwa mama luda wa? Mwende. Aka tetu kaya, mpaku mama njogereko na ye. Ata mama umuagazazi. Ongambi oli na ye. Njagala just mubuza ako bubuza. Nse njogere na ye, katono mubuze ko bubuza. Mkuli se istabu ya tambudi. Nina we, ndone wa mama na vudeo ndi wano wa mkwano gwange buziga. Kata ate ulira, ato ngamba buziga, ato ngamba wa mama. Kati chitufu chechi, mbulira. Kati kugame na vudeo ndi wa mkwano gwange wane buziga. Kata ate buzige wa mkwano go, ato nayogera ko kubuziga. Obeda kona ko kubuziga. Kati chitufu chechi. Enya mbulire chitufu. Nse chonchi manye. Kweso nyi wangu, kweso nyi we. Kare buhuli wa mkwano go buziga. Mumpeko. Mpa ku mkwano go. Tali uo. Ne tali uwera. Ne kati ya gala nkolechi. Mbulira mazima. Ya gala nkolechi. Agenze kule tamazi. Ate na ya genze kule tamazi. Na ya genze kule tamazi. Ali kuruzi oruzi wali wo distance cho kuva uoli otoke kuruzi. Wala kuma o mango. Kati mwachi totambude no kiri la wali. Nganange bwe nkola kibwe njogera nawe ku simu nga gwe botambula okirire wali wakiri njogereko naye bwogezi wakiri njogereko naye bwogezi nkimanye naye ateka kati gwe ngambo otya nti okuva ebuziga okutuuka wano ekireka goloza wenkanaki natuukira nga sobola kutuuka awo natuusaa kakati zino sawa meka wali baddera wakededa nojja wano ne kati zino sawa meka obudde era bulwedde buzibye naye era na wano tusobodde era kutuuka okati agala nkole kinze nanozi okoma wuncha ineyo koma wunno kuba omusajja akweta bwana kadima bwana kadima njagala onsasire nawe beera musajja munnange nawe omanye embeera gye ndimu nkitegeera ngamba nti akoma wuncha ajje kati bwaba wakujja osobola okujja kati nanozi kuba obudde buno saawa bbiri mukwano gwange ajja kunyiga kati ulira bwana kadima ulira ebintu byagamba kati nga nyiga kati mukwano gwasinga nze bwana kadima ulira kati mukwano gwasinga nze atali mu bintu byakumbuza abuza nina mukwano gwange ente bavuga akaboda so mukubira navuga akaboda najjawo namusanga namupikinga kati ulira no mukyala wa jeko okay kakati kaduse zemba densa batukole bwetuti mugumamu kati nze chokola nkole ki tomutambuza chirogo mutima gukugamba nti ali bulungi Sansa ujigenza jitia ne kadima Mama yanja ne anku kabungu sana Kuchenda mukaga katonye ze satu beach for mama Kuchenda mukaga Aba kazi mula hivizu ume mleta Tadari yeyo mwami ya mwetaga Ne mwami ya papie mukoba Ubudibu nabango buchari Kali wanji Bed FM Wanji Esebu Bed FM Baya kadima Wanji Kile volino mga za jimu wakuzee karo kero Tesa tuulire
ono mwala mulimba ateka kubali wa msajja okay. Juma tagambie ku msajja ganda ali wa mkwano wanji wewe alikueleza mkwano kali kayemba constant ndio mchaka linzi mkoma simbi oyo msajja ayipiriza ndayipiriza na yebo bayipiriza okunonyereza ku bintu bimu ebimu bimu mwezi mbulibwana anonyereza nyo ku bimu bimu omuntu agera ubinyo na yebo mukazi yala bitamwagala okay webali nyo webali dedala better fm wanji bamenge mwe bali tu ene kale nyabo yenze birungi yebwambo ye birungi naize ndabiye ho mchala tayagala msajjo yero msajjo singa batte alabira wala Mchana yandibata mwesini wawesini kwa mchana muyayi nyo. Kali. Asabi runji kwa choge de. Wanji? BFM? Wanji kadima. Esebo. Wani wanukuleze kwa ngono Uganda? Kali semuemba. Amani ya gego semuemba kutezo mkama wange tata. Meheze mkulu kadima mkana wange chemu kama. Oyo mchana wakoma o amaleza akakawi kwa ngambi ya mjio senyo ase mkamba aluwa mama. Ade mude wa mkwa wangu. Eyo mchana maize, wangu mchana simu wangu nye mkade wangu. Sube chata. Mkali, webali nyo munafe semu mba kuchoku taso. Bede fem? Yewali sewe. Kali munafe? Zendana ujima wabuli enzi. Sebo. Zembadi ente sabu ente sebo. Okuba omukazi ngeri jawa dayo gidemu sebo. Omukazi ngeri jayo gidemu. Yes sebo. Era ganti muyaya yuwa msajje era msajja senyu wa muveko msajja mweso nyu wa muveko mujaji nzenga buchali kale manager Robert Kalibwemi wa top care wali eliya ngambe nti mwalange nyimbe za bagenzi okulina kazi fisensia na Miro Ana Maria ne Rose na Chitiaba za kusulu amunge na kuzomweza abiri mu biri ye Friday no mwezi ogwo kuna biri abiri mu biri awe mitia na kasozo tenge na kuzomweza abiri mu satu olumbe babiringa bateka ko omusika au wenyini mama namuna yampereza ka message wano ngambe nti waliwo edua okay mama namu wajat kadija wamuna abenjiyo mugenzi mustafa senyonjo ekasiribiti bategeza abantu mwenna nti edua za bagenzi zigenda kubanga zisomebwa enakusomwezi nga abiri mu biri ogwokuna biri abiri mu ebiri lwelwo kutanondoza ruru nyini nyini hawa mumakage ekasiribiti sawa zijakubera nya zo sawa nya okay abiwa bitunguru baba gamba mwenna nti mubeyo na rungu weka siribiti mwenna baba tegezeza tegezeza ye Khadija Hajat Khadija mwebali nyo kali tatuja kusuka kuwa nukuma unenyimba mwenda ezisinga okwocha yenza bulu tebuko za kadima nzana maya nja Priscilla nangi anko kabuko za sana ovu nakabulu from Rwanda msule bulu nji yaman gravity omutuje mkujo kujo mbeda ku ewafe Uganda so nawe subscribe na ku YouTube channel wala wili akabiyo nabiyo na chechini